Okay, muganda tukwaniriza omulabi wa BMTV Africa. Amanya n'eddoboozi nkyali musajja wa Kabaka Kizomas aka Sejusa Organ. Ndi wano ku airport, tukimye mwana mulenzi DJ Shir okuva e Uganda. Spin Doctor, number one DJ in Africa. Always challenge but cannot be equal. Ndi ne musajja, ndi n'omugagga wano e South Africa, Medimo, kababuuzeeko. Buuza kulaba BMTV Africa. Balamusiza bassebo ne bannyabo abatulaba. Mwebale kukola BMTV Africa, anti yesinga. Yeah. Kyekyo kyenyini, teriyo okulanga kulala. Mpozi Medimo yataddemu ssente okuleeta DJ Shil. Njagala obulire abalabi ba BMTV Africa, cruise yaddi era sente meka okuyingira, era kintu kino ogenda kuba, kintu kino mugenda kuba mukikola buli ddi? Nga nze sponsor, kijja kusinziira ku mutegesi, promoter wa boat cruise, naye nga ebeerayo every year, so yamanyi nnaku kizategeka, yamanyi sente zajjo charging abantu ku kuyingira. So nze kyenina okukola just kuteekamu sente kulabika nti ekintu kitambula bulungi. Ebisigalidde, dates and the cost, bikwata ku promoter. Ampozi kati Desemba atuuse, era ensi yonna yonna ekumanya e Uganda nga Medimo, omusajja yagakuba kirabu ozigala n'ozigula. Mpozi njagala obabulire, Desemba atuuse, Bannayuganda basuubire ki? Yeah, December atuuse, yes. Bannayuganda mbasaba ekintu kimu abatulaba, nti tuleme kubeera wano ng'omuntu ojja mu January n'ojja South Africa n'onoonya ssente mu mwaka mulamba, n'ogenda e Uganda mu December mukabambi obusente bw'okoze n'obusaasaanya. Yes, December atuuse okweyagala. Omuntu yenna Munnayuganda n'agenda e Kampala, sente zo zikolemu ekintu ekyamakulu. Kugamba baleme okubuukira Medi wabuukidde. Ah, ah. Ah, bwe baba baagala nga basobola babuuke, naye nze kyembasaba nti tuleke okwambala engatto ezitatutuuka. Kugamba tujja kumaliriza nga tukoleredde malala ng'ate emyaka gigenda. Okitegeera, muganda wange, nti December atuuse, fine, fena twesunga kugenda Kampala, fine, naye bw'otuukayo okoze eki? Oba okitegeera? So nze sijja kusuubiza bantu kintu kinene nnyo, okuthrowinga big parties, no. Yes. Okay, mpozi muganda yoyo omugagga Medimo, amaze ebbanga ng'akyankalanya Kampala ne ssente, era abantu bonna abantu bonna omulabi wa N'ekirala, my last message eri nti nsaba baganda bange ffenna abali wano e South Africa tubeere bakozi, ate n'ekirala tuyige okurespectinga bannaffe. Bwe tunayiga ekintu ekyo, n'ekirala ekisembayo nti tumanye nti bwe twava ewaffe e Uganda twajja wano kunoonya ssente. That's the most important thing. Kaza tumanya omulamu ogwatuleeta wano, tujja funa ssente tudde e Uganda tufune kye tuyita green pastures, kubanga ffenna tuli wano kunoonya. Neyanza nnyo. Okay, mpozi muganda wange yoyo abadde omugagga Medimo. Mpozi njagala twesangeyo nga 10, nga 10 November, DJ Elcom abasazeeko mu kibuga ekikulu Germiston ekyenkululeni, ku Club Nextase. Njagala mpozi okoole bafaanizi bo n'abalala BMTV Africa bajje babeeyo, DJ Elcom, BMTV Lounge. Yeah. Ng'era bulijjo Complex Crew ebeera buli kimu kikwatayo. So DJ Ericom, Germiston, Nextase, mukimanyi bulungi nti Germiston Complex Crew yasalako, so mujjemu bungi. Kyeŋŋamba ekisembayo, bamemba ba Complex Crew, nti buli anajja nga yambadde T-shirt ya Complex Crew agenda kuyingirira bwereere. That's it. So okubeera nti ffe basponsor ba show, gwe kasita oba nga olina T-shirt ya Complex Crew, gyambale ku lunaku olwo turepresentinge. Okuyingira okunywa kwa bwereere, naye okulya ojja kweteekamu. So bamemba bange nja bagulira tiketi buli omu, mbagule n'ebyokunywa, sijja bagulira byakulya. That's it. Yeah. Mpozi muganda wange omugagga kyekyeyini kyagambye, ate kasita aba ayogedde teriyo okulanga kulala. Mwenna mubeeyo nga 10 November, DJ Ericom, BMTV launch mu Club Nextase. December mujje bangi, mwenna mubeeyo, saagala musuwe, security eri tight. Era omugagga agambye ebyokulya byonna ajja kavalingawo ng'ojjira mu T-shirt eya Complex Crew. Era osobola n'omutuukira, tujja kuba tukuwa enamba yawo maaso, oba ajja kuba kutegeeza management ye era wawo n'amusanga. Oba osobola okuyita ku BMTV Africa n'osaba enamba ye, gwayagala tikiti oba nawe mwenyini ayagala okukuteekamu ebyokunywa okusinziira ku mbeera y'obudde nga bweyimiridde. Era atera okuyamba n'abantu, kasita oba n'ekizibu osobola omumunoonya, era asobola okuba nga akola ku kizibu kyo. Tova ku BMTV Africa, twegweko nga 10 December, BMTV launch. Emmeeza ya 5000, VVIP 1000, VIP 2 n'ekikumi ataano. Abantu ba bulijjo mujje bangi. Tova ku BMTV Africa. Ssaabasajja Kabaka awangaale.